nemukuba nemunganti buulira nenga tebusava kukuba nduru zensula busiga nsula munyonyo yosula naye zensula bwo buno nemukira mukamupala mutulira abakona. Hey fam, there's a couple of pictures circulating on the internet. Kindly ignore that. It is the final channel B in the know. Ngolunaku olwalero katandikire ku maulire ga kabako. Kabako mumanyi banga dene nyo. Ye abadde no lutalo lwe ku kataka ke busabala. Yakaita kataka olwa saizi na yera katono kazira muliso oba katono ke kako. Kabako no bambi balumbye enyumba ye ne bajikuba kuba jazimba atenga msajja wa abadde atadde mu ssente sebo omuntu azimbisa 99 taba mwangu 99 emu ya 13 ku 14 kisinzira wabo ogiguze naye balwana nabo ku ttaka simanyi ki oba ki tebamwatula tebatulaga feesi abeera yeebuuza ani yabikubye simanyi lwaki talumbira ddala muntu oyo gwamanyi gwavuganya naye ku ttaka n'abeera nga amugulako omusango oba nga amuteerawo embeera naye n'akakasa nti ddala etaka lino lyange kankuwe kabako nga bwe byabadde mwenna mwenna muli kuno kwena palati palati eno yange tebumbulira mmwe mwenna eno palati yange eno palati y'abaana bange zino ntuyo zange zino ntuyo zange nze sina mpa sente nze nkola sente zange wallahi ndayira mu busiramu wallahi nkukalumira gwajati nkukalumira ne chairman namwe abantu bakukyala mwena bannabukenya mulingana amazi mukyapitereza bino bino mugenda bikola bino mugenda bitereza yenna abaddewo mwena mwena nasoso biwulira nawasoso biwulira nawujja binyonyola zamba buwulira mujja tubuwulira kati mwe bani Bami musajja tukabako rasta tukusaside nyo naye eyembera yetaka yo bwetyo mu Uganda bintu bingi bisoboka naye atwe kituka ku kyetaka kiyitirira etaka litwala n'obulamu soka bakolino kubera siriasi olabanga osiso omuguwe ekimala ndabe ettaka eryo sirye ddene nnyo ate naye ne gwonoolirekera tagenda kulitwala alikole mu kiryawo kyamaanyi siba mukyamu enkugamba nti akataka ako wandika ensonyi ye kubanga entalo z'ettaka zitera otwala obulamu omuntu wajja n'atandika okukoona ennyumba sebwa okubira mu 99 ebituli kitegeeza omuntu oyo asobola okukola n'ekibi ekisingako awo asobola okukola n'ekibi ekisingako awo ekizibu musango guno tebatulaga ani akayanira ttaka kiyamaani gwa difendinga tetumumanyi kuba kati kabako wafuna obuzibu bwonna omuntu oyo tulina okubanga tumumanyi eri ettima ligenze wala basooka ne bakuba ekisenge kyeyali azimbyeko kati bakubye ennyumba kati omuntu oyo kiba kitegeeza n'obulamu asobola obutwala so kabako mu luno lwonna olutalo difensi yo eyandisoose ddala difensi yo va mu bino nti nno tomanyi gw'okaayana naye mulage ensi omuntu oyo amanyibwe kuba kati watuukira ettima eryo kuba eryo ttima ssebo mu bwavu buno togwa ku kisenge kya muntu n'okikoona bw'otyo naye omuntu wakoledde ettima weerityo ekizibu ensi temumanyi tumanyi kiyamaani kiyamaani kimukakatako okulaga ensi ani ali emabega wa bino kuba si muntu wa bulijjo omuno yabadde atambula n'anoonya ennyumba zonna ez'okkuba n'akubamu ya kabako nedda tetumanyi kabako gwalwana naye naye nga kabako wandibadde ofuba okulaba ng'oyoleka omuntu oyo kyekijja kyokka okkuwa obukuumi bino by'ogamba nti tomanyi akuba bintu by'omumanyi mwogere erinnya tosobola kubeera awo nga tomanyi mwogere erinnya omutuwe ku mitimbagano tumuwanike ensi yonna ebenga emumanyi ndi woba ofunye obuzibu gwe tusookerako kuba eri ettima ligenze wala bannaaye kabako yeetaaga essaala zammwe yeetaaga essaala zaffe ebintu si byangu ebintu by'ettaka bwe bityo bwe biba si byangu kabako va mu kulwana n'empewo omuntu mwanike amanyikibwe ne kiyamaana amanyikibwe nene mu kirala kye neebuuza
Mumboze ne yaka bako. Mwalimu Jeffu. Jeffu ngata yogiga. Jeffu ngata jamu nsonga zino kuvayo kuluani lida kumwana ono. Kwa haba ya kola. Ne Shiba. Kwa haba ya kola. Ne Musa Sulamwedi etaka. Wadine obusente wene mungulida mwedi etaka. Wajite wali ya vayo kugira kutakirio. Jeffu ba Shiba. Urutalo ndawa muka wako na mchala webo kaa. Soga kubanga guwa gule chintu nga guwe karu wana. Chite gira. Kene vya Jeffu ebyo na vyo sibi angu. Matava yoku ogira. Tapangu umana ya gule mpeo. Hita gamuko kati kubaka tiline tima ligenze wala. Bisu seko bidie vya soka. Tima ligenze wala. Anyway. Ngatuwe yongera yo. Mwaudi na malala. Wini nuwaji. Bulijo ya gamba abantu ye kumutimba ganogwe ayagala ko bamuwana bokka na yero yavuddeyo na awandika na agama banayi singani nayo option nemva ku kyokuyimba ne nesonyiwa abantu ba social media iniro mususse musuki de dala singa abadde no option B yandire so kuyimba wesanga Uganda yandi mwesonyiye no waji Uganda bo wajiwa choba yagala okufanana Uganda yote jia kweso nyua. Justi, bajia kustokinga mumbera yona. So, okuyimba, kwetu kumanyiko nuku ambarobu ambarobu runji. Ndowo za wandi sigade kwecho, tova mkuyimba. Sigaza la ufiti, toka wanga, suna, toko lachi. Sigala yobu sigazi. Oberenga, you are nuwaji, fire baby. Sigala yobu sigazi. Yobu posti, komenti, michite, minanyo chinene chevikola. Bambi, nuwaji alabi kazi, towele dua. Aina mawageda kupeji ze. Nyembedanga mvumi. Sichirunji. Kati omuntu watu kilo wandike chintungecho. Chitegeze emotionally. A breaking down. Nine chidala nuwaji. Tachiba chibi uuli liza kubantu chiba gamba. Sisubi dandu waliwe ya liyafu miolu imba luwa nuwaji. Batida kufuma nyambala. Nyeo teda ni nyambala kati nga uuli mama we gwanga. Hii uuli nakazade wa gwanga. Wizo gamba ni mama za kuzala. Mwala wa tumulavi. Akuli dedala. Katuwe no kutani kukwa mbali chifana. Echia mama. Hii. Ndo uzate chihati. Nga na ye. Kuli debu viwe nsomye postie yonga. Alaga a breaking the down. Bambi nuwaji musasile. Kali mrekerao muvu man nuwaji wange. Nse mwanyi kunuwaji. Njiwao mubili kunuwaji bambi. Na ye. Postie no. Tebade nonji nyo. Bade etisam. Anyway. Mkwe yongera yo maulida malala. Zali the boss lady. Zali the boss lady. Mindu bine vyo kuchara anga Remy. Achachara. Neno emikole java dojo na muweekendi. Nakulaze onomana mulenze ya imbo msheshe. Ray J. Raymond N TV. Zali ya fudeyo na wakanya. Hey fam, there's a couple of pictures circulating on the internet. Kindly ignore that. That's from an upcoming powerful, glorious gospel music that I was privileged to be part of, invited by my friend. So kindly ignore all that. Avudeyo na wakanya ebifana nyebitambula ngabiraga yachadde omanyika tutumbya kuchala Remy Pibi chibyonna. Avudeyo na gamba ebifana nyebyo nebitambula ngabiri ku social media bigamba yachadde yakozatia tannachazako batannachalako ntio yabadde gospel artist we yabadde naye kakola akamu. Neno kushosho midi ye wafe. Batu gamba. Yachade. Katuja verifying echitufu chechi. Na yenga yezali. Avudeyo na achu wakanya. Itanachia alako. Katino zaade mulabye kumauli rembu. Yachade. Yako zaatia. Low profile. Akatambikalaga. Ntizali. Binotabi manyi. Tanakola kukuchara kona. Kuda final channel kujosa anga mauli re. Na yera. Wanawa yatu feze ratu nama. Yongera kujukiza anta mawe gano gabadega kutusi wako, Home Connect Properties Uganda Limited, baka full watch tuka real estate, wamu, real estate integeza poloti, nyumba, famula, ndikuwe kula kula nyawe kutyo, okuprocessinga, echa pache takalio, poloti za wezo naziri kwa atano kuchikumi, beji oso, deji osasula, atako mukiso murungi, ntika stobe lako nechitundu kusenteze, chintucho ya gala, kangambe milioni kumi, poloti jegula, kastobera netano zibawa no sasula mpola mu installments paka omalayo no bango funa poloti yo so mconnect yaze fe natwe kula kulanye obusobozi bwa fe ya ntambula ne banafe basangibwa
Kampala Road Mabirizi level 7 ekizimbe ekyo Mabirizi ngamba kye kya green ekyo kiri awo City Square ngayambuka ku KPC CPS ku CPS ekizimbe kya green kyoba olinyo ogendeko ku level 7 ojosanga Home Connect Properties ate era ni Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building level 2 ojja okubasanga naawo Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building level 2 Obengo sobola okutuuka ku Home Connect Properties Uganda Limited. Genda yo wekulakulanye mpola mpola olwaleero. Era ntambula ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel. Bano bonga bakutwala ebweru bakuyambako okugoba passport, okukola visa, booking, accommodation, okufunira emirimu ebweru, okulambula mu Uganda n'ebweru. Bakubireko ku namba z'essimu ezo z'olaba. Urbanic Tours and Travel Agency. Bojo kwatagana nabo basangibwa gaba just opposite Galaxy FM kwanyo kulabanga esimu ezo zenkuwadde zezo kazo yogera nazo ne ku office otuke okitegeera ne ku office otuke kwakuyita neti abantu babera ko olyenzo gamba efe bagundi bebalanza making a sure and wetukira obengo osobola okuberanga ofune ekyo kyenyini kyolubirira. It is the final channel B in the know. I'm out for now.